bwe tutambula naye. Abatuusaako pulogulaamu eno bwe ba SH Family Hardware, bano nno nga basangibwa wali eri e Wakiso. SH Family Hardware Limited be banno ddala abakwagazisa okuba nga ozimba ate nga tonyigiriziddwa nnyo, kubanga bakuza ebizimbisibwa ku bbeeyi layisi ate nga byo birungi ddala. Bobanga ovekayunga tunula eri e Wakiso ojja kulengera ekizimbe ekisinga okuba ekiwanvu okiriko ekigambo ekinene SH Family Hardware, kyamako katono ng'agenda ku headquarters za district opposite ne Masjidi Nur awo yini Haji Haruna Serunjo gine yabeererawo ddala. Ebya plumbing weebiri, bakusuubuza seminti, ibobo yagadde ena obatolo bahima n'omulala mungi nnyo, ate bamukutwalira ku site singa obo tutte mungi, emisumaali, tanka, emitayimbwa, sengenga, amataala, emifaliso, lanji, chain links, amabaati n'ebirala bingi nnyonyo bibalina ku bbeeyi entono ennyo. Ate emifaliso kati bannange balese emifaliso, obanga olimu obukosefu ng'oyagala gukaluba, bwennyini omufaliso ogwo sayidi ekaluba ate sayidi n'egonda egy'abaana weegiri. Nolwekyo ab'amasomero, hotel, mwenna mugende mufune emifaliso ku SH Family Hardware. Ate nga bakukkiriza okugulawo nabo akawunti, oteekeko ssente mpola akalolituukiriza ekirooto kyo, essimu eri 0 musa. Twogedde ku ebyo, niwe olwaba mbabireke wano mu kitanda wansi mu masaga edduuka ku kawunta mu motoka olaba siteringi bagisibye ebikubakuba ku siteringi naki, kumbe mwe muli akantu. Ebyo byonna byonna tebirina kye biyinza kukosa era tebiyinza kukugasa. Yadihu man la yadhurruhu wa ma la yanfa'u, yadihu man la yadhurruhu wama la yanfa, byosaba tebinza kukosa tebinza kugasa. Kati lwaki tusaba oyo yekka asobola okugosa, asobola okugasa, asobola okukosa, asobola okutusaako obulabi? Kale nno ekigambo kikulu nnyo kuba n'agenda okulamaga inshaallahu taala. Naam, tukweyanziza nnyo Imam, barakallahu fik. Imam, nga bwe nkugambye nti nsalidde wali eri ku Masjidi Nur wa SH Family Hardware, nambuddeko ekifo kiringa kigazi nnyo, ssomero lya kalina wagazi, naye ngenza okulaba nga n'abaana okusinza ku basiraamu abaliwo n'omuzikiti gundi floors ziri nnya, ate bakyayongerawo waggulu eza office. Musajja ono SH omulimu gwe bakolawo ne Haji Kironde ne banne, naye tugenda kukola tutya abasiraamu baffe okutegeera standard weri? Standard ey'amasomero gonna gye gava genkana eri mu layini endala nnyofu mbye tumanyi. Si kwogera nnimi tiye standard, si kufuna first grade tiye standard, kubanga era basobola okwogera ennimi naye ng'akuba muzadde we, asobola okwogera ennimi ng'ali mu kitabo kya mwenge. Bali ne boogera awo oluzungu, ndowooza bana bazadde abali baga nti ikalira baba n'abaana naye abaana nga tebagera nnyo oluzungu nga bano, naye nga tebaleeta lwakuba baana babagaliza kusaala. Bobola babaleeteranga kalangu babalage nti eri eri gye wali, ati baana bamwe tubaleese n'okusaala. Awo abandi zadde baffe ne babuulira ddala mu masomero gonna agali mu ggwanga. Amasomero agamu gatega obunyiibwa kati akuba kaita kanyiibwa, era n'amasomero agamu gayita mu ffe abawalimu ne gatega abayizi abazadde akanyeebwa naye nga kafu. Katugenda kugabira ki ky'otegeerako essomero eritaliko bunyeebwa ku kamaso? Nze manyiyo amasomero nga kuyita mu taamu emirundi ebiri oba esatu, ojje n'akuwa 2 hours n'akuŋŋaanya abaana bonna abasiraamu n'abasa mu masigiti. Kati omwana wadde yeekaga nti Imamu kiina gye naatusomesa te yajja katubaeza emirundi ebiri esatu oba ng'omuzadde gwatanaita nga yamuleeta awo. Kati nze bwampita ampaka abaasa kalungi kubanga nze ninamukolera sente nnyingi. Kati ebyo byonna byonna bibuuka, kakasa nti essomero liriko ekigambo Islamic so si muzirimu. Siina ssomero lyenvumirira n'erimu, naye kakasa nti omwana wo wagenda okusomera kuliko ekigambo Islamic school, nga mu class kuyinza okuba tekiriiko kuli naye nga mu class mulimu emisomo tono fiqhi,
ono sira, nino Qur'an, zina hadisi, ezonga subjects. So si kukongoja kongoja, nivagira abana tuwaleta ni kujuma, na akani, ngane ku campus kuliko muzikiti bana ibasalira jamaa. Kati abana batono ba practice bana practicing abati aswa tuli jamaa kati wodi babalese kujuma babisa kujuma kokka ne babazayo esomero lino kubanga kuli ku nyinyi sigwa kyalo tibafuma munyo ogenda kugwe kyalo nanchi the class nga whatever whatever mu tibajja so sikujawo misala ati bateka we ntebe ati tunasala tusha dhuhuri ati aswi bana likasira kujawo ntebe wateke duwa nga luwe chifei chili permanent. Echo kusari wa salatu jamaa bulikasira. Sola za bulikasira. Na ye bate gugu nye bubo bunji. Niba kwa tine mwaba za dabamu. Nenge chitufu tebabirina yokusomera. Naamu. Tuko yanzi zanyo, tuwe yanzi ge. Prestige majani siyaji wa mlema msika kumigati. Anumewe vilisa tomo nige. Ya secondary school. Bali wali na chifuma na chuwate road. Atenga house of zaka. Anduwa kufu baku tukizo kutola zaka mumario. Okutukize mpaji yo kusatu mubusinamu. Okusobolo kuyamba ba ino weta abunabali mbujinike. Alimusubuzi mkozi wa msalo. Alimulimi biona genda wanu ku house of zaka pa kuyambe. Okusobolo kusasulida ku wanu ku DTB, Banka, Tropical Bank, Cairo Bank, Tamayikoro Finance, Pride Mayikoro Finance, na walala. Kumanye usingawe sumere 0-3-3-3-3, abili mubili, kumina bili, abili muemoba, 0-3-0-mukaga, 5-5, kumina muenda, kumina muenda. Basangwa ku Old Kampala, Police number 9, Penion Gardens, opposite Old Kampala, Primary School. Atenga shipu la si. Beboka abasobola kwera nga bakusabalize ebyamaguzibyo okubijja ebweru eggwanga okuva China munako 17 babituuse Mombasa ate okuva Mombasa okutuuka nenda ku satu zokka ng'otandika kutunda obolese container namba bayagala half byonna babikuyamba bakubulya ba suppliers abalungi gye bali ate ne obutale obwa owino weri gye buli ate nga bakola ne clearing ne forwarding kali basangibwa ku Master Plaza level yokuwe room number S13 okuyana Equatorial Mall okumanya bisinga kuba ku simu ya Yusuf eri 0-3-0-19-19-9 kanjidem eri 0-3-0-19-19-9 atenga Haizum Springs Junior School Matuga Kirwanira kilomita emu yokwa okuva kurugudo leka sangati soma ya dene boarding ya wala na valenzi diva kuna salipako kupiseveni disomese dini obusilamu nebio luzungu abasomesa batende kebulunji dukule mbiro sheikh ismaila lukeberua omusomesa wabama sheikh yogira kona wuku simu eri 0-3-0-3-0-4-0-3-0-5-2-5-2-4 imam katandike ate nono omuduwa Allah aitiwa kaketo Rashid ekawempe abuza nti mizizo chi mfeje tuteko okutu niaga nti famali lam yajid fasiyami thalathati ayami fil hajj wa sabatin idha rajatum tilka asharatun kamila singe nsule ye kubula natuja kusula kusala oyino kusibina ku 10 esatu mu Makka musanvu ngoze ye wamwe kati obuzibwe buli esatu ezo zitandika ddi munna ku ezo zenyini kubanga oyo alina mutango ye yasiiba yasiiba munna ku ezo zenyini eza ezokusala ayamu tashiriki oba kabla before hata nze kusiba before nga hija tinabawo awo tutulira mu awo nga tulinda emikolo gya hija ya kizwa kutanipo kusiba yaone hita baraka watala ni ya siba yu satu yeri Allah ya mua wudira na siba satu musamvu ajagu siba nga akumye weno eka kubanga chupa chijamu menya nyeri tilika ashara tuonka amira ze 10 enzi jofu na tuko yanzi zanyo tu yanzi ke ya imam waluo omwami insonzi Sulaiman Sara abera sara kavumba musajjo yo batu alimanti butufu hadi ye budala na mina bali basinza binankani biri bali byabwe jiva bagatira
abazadde ba Nabi sallallahu alayhi wa sallam bali basinza byabwe ebifaananyi biki era yeddiini bwe babawera ne bazaala omwana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tewali buzibu ekikulu kubanga olaba amateeka gafaanagana naye era singa aba yamulonda bulungi mu kibuga ne bagenda ewaka tuba tulina obaddamu opabuwa ekyo kiri kwabo bokka nga bayita mu mateeka ne bafuna obufumbo obutukuvu bwe basi butukuvu tulina obaddamu. Mpozi atere kitera okubalabika mu bo nti ate bagenda okufuna obuvumbo obutukuvu nga bakaddiye ewaabwe bwe kiri ewaabwe ebiseera ebisinga bye bakikola tebali nnyo strict mugende musooke mulabe wa munaasobola okuba mwenna bwe mukizuula nga mujja mutukuza bwe kigaana nga mweteera ekyo ate fesi kirina ekyo okakasa nti onoomunaasobolagana nga tubabe owa bwe mukizuulira eyo ntibiganye nga mweta. Zitambula. Haji Sulaimani Mutebi na Jati Fatuma Mutebi na batulia nyo talent. Sitoma ya chigenda kunyamba mwana mubukuru. Ni bateka weki sawe nga jakape di swimming pool uweziri ya biesubo uwebili. Atenga abade ne ntambula uweli. Potuka musiki beki nini kinamba. Kubanga baga laba na beki suro na abadebe babadu adebe. Funaba bajamba. Nga bafundira darobu janjabi wenyini. Play rooms uweziri. Buli class. Residence awansi. Library sejudwe evitabo. Computer. Mubanka genda mu Tropical Bank account number ya feri 005002959 zonna ziri mmanyaga Pearl of Africa Ready atenga mukalo Enterprise Uganda Limited bebananyini hadiwe ya mugwanga lino chironja anti haja basi mutiaba yazukulira bulichai nabyo na class minti mitaimi mpazi sotaka mabati plywood ebyamasanyalaze basanga ko di Kampala Shide Kamis Road ne Busega kuna na Shene Masaka Road ne wampewe Gaza Road simeri 07 08 83 0705 05 15 atenga Masjidi Takwa imamu wamu n'olukiiko lwa Masjidi Takwa Kawempe Kakunguru Zone bayita abasinaamu mwenna n'emizikiti egirinaanyeewo okujja mu darusi ya Sande eno nga 2/2024 abasomesa bonna weebali darasa ya kutandika 2:00 ez'okumakya mujje mwenna tuyige eddiini yaffe oyongereko kumanya kwo ebirangiddwa imamu w'omuzikiti Abbas Ddungu n'olukiiko lwe bannange tugende ku Masjidi Takwa. Masjidi Takwa eri wano kumpi nnyo wali eri Kawempe tusobole okubeera nga tusoma mu Kakunguru Zone tusobola n'okutambuza ebigere ng'ovaano mu kibuga SH Family Hardware ya Wakiso bebateeka mu sente okulanga programu eno Buuza Imam ebatuukako bano nno basangwa kukuba erigenda ku headquarters za district opposite ne Masjidi Nuru batunda buli kika ky'ebizimbisibwa ate ku bei rahisi ebya plumbing bakusubiza cement mu bika byonna tororo hima ate nga bamukutuusiza ku saidi bwebaguze mungi emisumaali tanka emitayimba sengenga amataala chain links langi emifaliso mabaati menye kindekeki naye Haji Haruna Serunjo gye yatukoledde nnyo nange mifatiso yagisaze nnyo ssente nga ayagala abantu mwenna musobole okufuna we musulaka awagonvu olemenga kuloota bizibu mayibu lwosula obubi era nebyoloota era nebibeera bya bizibu so yagisaze abasobozi mugende musuubule mifatiso ku SH Family Hardware wali ewakiso osobole okugulawo nabo akawunti oteekeko ssente paka lwonootuukiriza ekirooto kyokankwongera essimu eri 0789 74 Barakallahu fik tweyanza nnyo tweyanzege ekyo nno kituwongera bwongezi kwongera kusoma naye ebeera factory era kiba kiki Allah tabarak wa taala tabana factory era abayongera tulaga buyinza bwe ko Allah tabarak wa taala omwana bazali wanga mulima obe wandibadde nga lwaliwo kigere tiba factory era abalaga buyinza nekyasulo kikola naye ate ku mwana addamu eba factory era eri emmotoka bazikola nga zirimu factory errors nyingi jukira nti waliwo ebitendo byettatenda nabyo Allah tabaraka wa taala
Katinga cha factory era tutumtena nacho chichabukendevu chabukendevu dala dala taba nacho nefe tushirina ya te chokole ya omuntu ngali bwato nga mulema chiongera te kulaga buyinza bwe ngabole wa nabi sallallahu alaihi wasallama echo kuba ntamanyi kuandika na kusoma biwandiko kuye chitibwa kuye chitibwa ate kufeka mogo ubutamanya kuandika derinya lyo bado disoma ono bavwo no yavwa yaita waya kulatya kufeka mogo kuye chitibwa lwachi chitibwa kuye yesaba professor niye tamanyi kuandika biwandiko bado soma biwandiko yesaba likichala buli department jomanyi ku university yikabaka ojisomesa niye tamanyi kuandika linyale bado disoma ne woli muandiki deririe Natamani disoma. Tewe tamani na chichi kijapo. Ni yasomesa mass communication, ni yasomesa medicine. Bwe yatuka mu law, eyo yasula yobusuzi. Najja na asa lagira mwagulikali kya. Nabuka yuna iba na nagenda gwa mu nema. Sallallahu alaihi wasallam. Ndi tabanyi wanu gwe agenda na tuletere dungu. No kusula mu obusuzi. Eka musente kulanga program buza imamu ebatuka koba SH family hardware yabasangi wali ebwakiso anga kukubo erigenda ku district headquarters za district opposite Masjid Nur awenyine hajaru na serunjoji mukwana abelira oddala banange mugende abaguze ebintu ebya ebizimbisiwa ko beira isi ebya plumbing bakusubiza cement bikabyo nabyo boyagadde bamukutwalira ku society Mwebango guzemunje mswali tanke mitayimba singing amatala chinlings lanje mifaliso naba gamenti baluo tomoni goya garanti ngulachi jikaluba jigonda jigonda side ne jikaluba side jo najirina ostayo sobolo kugulao naba account yo tekeko sento tukize chiroto cho bi idhini la simu eri 0789 5455 0754 3454 oba 0700 3454 sagala kusinga ka obudde bebutukutte Abdul Hamid Kizito Musenza na gegange mbade ne Imam Ahmad Sulaiman Cheyune assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ubusiramu dini yita gukutegeribwa okwekenenya wamuno kujitegea